Kuda Truth Gossip tugamba go subscribe, like, follow. Yes, atuja kwa tukutusako everything you need to know ba entertainment oba kirimbulamu wa muntu tumuje wa checha mtu kako. Just go subscribe, like, follow. Comment, tell a friend to tell a friend anti channel newe kutusako mbulichimu. Atene kane ku TikTok ugenda yo uja kunsanga yo kuliko The Truth Gossip. Mobile money na wagamba yele tamanya walugembe dayasi. Techutechichuka. Era wo jinyigamu boti no jisanga mwe namba yewe ranga koku YouTube oba ku TikTok oboja kujisanga yo. Okay, ndino mchala wano. Gena kuba kutu atwe anjulira amanya. Mchala mugudeko. Ngaine vizibu bie. Agenda kunyonyola ebizibu bye, ebizibu byayisemu okuyamba abantu, kintu kuyamba abantu naku zino si kyangu, oyamba omuntu nakufuukira akayinja mu ngato. So the lady we are with, ino omuntu gwe yayamba, bintu bino era byakugenda bweru, ne mubetuke n'ogamba nina mukwano gwange twagula fenna, let me help her, tujje tulabe ekintu kino nga tukikwasaganya. So that I think mukwano gwe naatuuka n'amwefuulira. Omukyala agenda kuba atunyonyola embwa zino kyali kitya, kyava ku ki. Ye ebivizibu bino yabivaamu atya kyekisinga obukulu yabivaamu atya kwe bizibu eva bijja naye obivuddemu otya oli otya maama nebulungi sebo amanyako amanya na roga Agnes na roga Agnes Agnes baba bakatuliki basira baba bakatuliki yani ndabyo verinze ningamba ha ngude kwaja tinze bale natero kutola sala Okwambala bwenti anti era ntekeddwa okwambala bwenti kuba yennyambala ye yemboze era gyengenda okunyumyako kuba weba okola ye Dubai ye nali ero yambala bwoti nga ajati. Wali Dubaya. Gye nali eyo. Buli omu no yegomba ogenda e Dubaya. Nange nali negomba naye nemala entuukayo. Nenkola. Mukola kwange kale ebintu tebyatambula bubi nnyo nga nakagendayo byatambula bulungi. Nefuna wenkolera nga nesuza omulimu ngenda yo nenkola ku macha lwegulo nenzire wange ne nebaka bwentyo buli naku bwentyo nga tuli mu kiyumba nga ni mu kiyumba nga sisula mu kiyumba okay. Ekyo naye nga gyengenda nenkola nga bo bagala mukoza jadde ire naddayo wewaita wakabanga nengamba kangene ndabeko kube waka ene wakango okomye ogwo mwaka kigwe twogerera mwera myaka emeka mwaka gwa mabega kawo jalinga 2017 okay. Nenchusa mninga kanzire waka ngolo maze myaka meke Dubai malayo ke myaka 2 kugumu kitundu we wachonga kunukirize 2 ndiawo okay. Nensaba kuoka off ninga mbansaba yenna ku ntonotono ngendeke waka tebali ba ne wakango obera oddawa mu Kampala mama wange e Masaka auli mwe muita mama Nenzira ye wa mama wange nemulabako twali mu mbeera kale ife wakati wakula mbeera si ya mulembe tetusomye abato bange njagala basome data yatufaako kati nga nze nfunye mukayamba akasobola okusika ku mukono ku bato bange naddayo ng'ekyalo w'okimanyi ab'okukyalo bajja nti buli kyalo buli omu akulabyeko oba mwana Banyaniriza ewaka nendeka nga tusitudde oguzimbe. Mukyalo. Mukyalo. Okay. Abali abanaku tugenda kusulako muki. Mugorofa. Aha. Etwatuuka n'engamba kati ngenda kuli nyanzireyo. Mukwano. Edubaya. Ndimo kakalabyo olabe nti emere kyukira ddala. Nga njagala ekyukira ddala. Mukwano gwange we yajja we twakulana obumu. Kukyalo. Kukyalo nga tatulima neiba. Olugwe wasomako oba. Ha. Okusoma kwange sasoma kigenze wala nakoma nga mu P6 eyo kati nengenda nangija na nyinyonyola ebizibu bye aliko ku kyalo muli mu myaka emeka emyaka emyaka jonga jetwenkana ngamba nti oli mu myaka emeka mukwano gwe ogwo makula ne kukyala myaka emeka mukwano gwange era twenkana emyaka jetujendimu emyaka twesingako myezi okay. Kati iye najinyonyola nangamba musajja nzaliddemu wano ku lujja n'ebizibu byange abana olwonza siyina era mwana okay. Mbeerawo nga tubeerawo nga mugamba nayo jja bibvuunuka nga ngamba nayo omanyi wandinyambye nange neŋŋenda eyo olwo yakikuteekamu nti njagala nange ontwale si gwoze n'omugamba nti gundi ndaba obunabuna tugende nga sinza amugambye okay. Ne mugamba kale kankiweemu obudde nawe beera mugumiikiriza kuba toyinaawo wadde akasente akanaakutandisaako kubigobako
kansoke enzireyo njiyeyiye nkole nenkola nga bwakuba ku masimu ne mbeerawo ne musuubiza nja kukolako edda nenkukima nga bwe mwakula ne mugamba kati weetegeke tandika okuba n'essuubi eryetegeka ngenda kufunira omukyala nange eyantwala yaba abigobako ye bajja mwanguyiza kuba nze tebammanyi yabinamu experience ne muga ngenda muwa buli kimu ekyetaagisa kyanansaba olunaku erutuuka bagenda kukubira essimu weetegeke mugende bwe bakugambye okusanga bakupiikingewo era wetutyo wetwakikuteesa wetwakikola kakana ntuuseeko yatuukira wange nesisoli eyantwala naye n'abeerawo n'amulabako ye nayeddirayo eri gye yali akola ne mugamba nze eno ebbanga lye mmazeeyo nfunyeeyo ne ku boyfriend naye badde annyambayambako oku ku bintu tosobola kubeererawo owulira ekyawakati kibanyi ng'ekyo nakyo nnina era okuba nga nakyo nkisaabi nga ndi muntu kyenva mbeerayo nga boyfriend naye yajja kutetenkanyansi ayiyayiya naye nga ampaka ku kasente akawerako nenyongereza kubanza era sente ze nali nfuna naye soba kukola mu bwangu nnyo nenfuna ezo mu bwangu ne ntuuka ne munyonyola naye najja n'amulabako ne mugaa tugenda kubeera wano mu wiiki nga bbiri oba emu tugenda kuba ofunye omulimu bwe kyali yanoonya omulimu ne mugaa naye era woofuna oli mukati ye ndi wano kalenda nyambuka ne mugamba naye wookola kyenkusaba landiroodi beeno tebaagala mu nnyumba muwerero baagala omuntu omu yeka yeka lindako bw'ogenda edubaayi ennyumba gw'ogipangisiza iyo naye landiroodi akuleka amateeka akuwa amateeka bw'oba togasobola topangisaawo tayagala bantu bangi ayagalawo omuntu omu tuweze babiri era nagendayo ne munnyonnyola naŋŋamba oli wa bbanga ki okuvaawo konze nsaba omuweeyo omwezi gumu kw'ebiri abenga akola ki avaawo era twanoonya omulimu kumpi kumpi naanena naafuna naye ekiyumba ng'agenda kulongoosa kompawundi nga naye akomawo we yagenda n'akola nadda n'akola nadda omwezi ne guggwako ne bamusasula akasente nambuuza mpangiseemu kati ennyumba baaba ne mugamba omwezi ne mugamba nedda tosooka kupangisa nnyumba linda omwezi ogwokubiri landiroodi kasana munyonyola ne mugamba oliwo omwezi gumu ku ebiri kati ajja kusobola okugumiikiriza obuzibu ebunajjira ng'emyezi ebiri gikoze eki giweddeko ate nga tovaawo kati mwegi ebiri we gyatuukira nga tutondisa okunoonya akayumba akayumba twakafuna kumpi agenda n'akola eri kumpimpi nange n'avaayo n'adda nange neŋŋenda n'enkola nvaayo n'enzira ate nga nange gye nafuna eri kumpimpi n'omulimu ne tukola nga tuli basanyufu twenyumiza ebyama tetubirekaayo ebyawe by'omukyalo buli kimu tuseka ngenda we mumanyiganya abawamu obuzibu obugejjira kale era nga tetunnafuna buzibu naŋŋamba ayagala kuddako eno Uganda ng'alaba ye yapapa yayangu yamu kuba yafunayo ye yali mubuukizi mwangu w'abasajja ng'afunayo oku biddiru byo bakiro n'agenda naye n'afuna kiddiru n'aleeta n'agenda naye bw'atyo ayongera kakolera eri ezaakolayo ng'omwaka oba mwezi myezi nga giijo naŋŋamba njagala kuddayo ke Uganda nange ensolo egenda kusobola okusooka okutaasanya ku sente zange ate ndabe ne bazadde bange bali ku ki konze kale genda olunaku ng'asaba ababoosi be nga bamuwamu kalivu ka wiiki bbiri ng'aŋŋamba bampadde wiiki bbiri nga mugamba kirungi ekyo naye tosussa wiiki ebbiri ezo ze bakuwadde kwojja ssanga bagugabye abeeno tebalina bugumiikiriza naŋŋamba kale ne mugamba naye njagala nkutumeko ewa maama nkuwa obubaka bwange buno obumuntu osize zaali ssente nga nzimuwa ng'azitwala ng'era azituusa nga bankubira n'essimu nga banneebaza nti nga mugamba maama maliriza ennyumba yaffe
buli kimu ekyetaagisa kiteekeko tusigaze okuba plasta mu ki ne kungulu naye nga tukola kitulinako oko naffe muwamatoffaali mwetwebaka naŋŋamba kale waayita ebbanga lye baamugamba n'akomawo akomawo yadde akomyewo ng'akyusekyuse abaali banyumya obulungi ng'akyusizza embeera olweno simanyi kiki kiriyo kuba natuuka ekisa ne mubuuza naye gundi nga sikyakutegeera luli twali tweyisanga bulungi era baaluganda baaluganda naye ng'ennaku zino ebigambo by'okozesa sibitegeera ng'onziramu nga atammanyi ate kuno nze nkumanyi naawe ggwe ommanyi kuno wofuna munnayuganda munno oba ow'ensi yo gy'ofuddemu aba muganda wo ddala newe muba temuzaalibwa bumu kuba bano bonna bonna tuli bagwira gye bali basobola otukola ki otukola ekikyamu kyonna kyonna kye baalabye nga tewali atutaasizza ah ebyo tunaabiraba naye gendere ewuwe nga yafuna dde ewuwe n'agenda n'abeerayo niwaiterayo nga luli tetwamalanga nnaku bbiri olwo we yatuuka yaŋŋamba gwe gundeeta nkubuuzeeko ne mu ngalo n'ambuuza mu ngalo ate nga ekyo kintu yali takikozesa nnyo bwe yava ebwe Uganda ewaka bwe yatuuka yankwata mu ngalo nemugamba naye ng'enviiri ziringa ezinfudde ku mutwe bonkutte bw'oti mu ngalo n'aŋŋamba twala eri naawe weekoza nemugamba enviiri zinvudde ku mutwe n'olutiko luulu n'olungi ye atakifaako olwaddako ogwokubiri n'addamu n'ankwata mu ngalo nga waiseera ennaku nemubuuza sisitemu gye waleeseyo akukaata mu ngalo nga twebuuza bulala kati aŋŋamba kati tuli ku dotcom naawe emirembe egiri gye twagivuddeko ko nze era leva weerinnya tukyuka nno naye saagala okyuse munneeyisa njagala tusigale ffenna nga tukwatagana nti ate olaba tetukwatagana ŋŋamba kaale entambula nenzira ewange nenzira nemusiŋŋaana ku mulimo gwe nga wayisa ennaku ziwera simulaba ne bwe nkuba essimu ye tagikwata olwo n'omwami wange ebbali ajja afulumako okagendako emmanju nkwata ku ssimu ye essimu ye nagikwatako ka voicemail ke kannyaniriza aka mukwano gwange ng'amugambye ebigambo oyo ne w'omukyawa ne w'okola otya nze era neewaabwe baavu kunze kale wuliro ono omuntu okukwagala tasinziira yagifuna kuba engeri gye twali tunyumya balina engeri essimu yange ayika yagikwata n'agijjamu eki ennamba eyo genda okulabako bu sms naye ng'ono tannazzaayo sibulaba ensirika saamanya mbeera egenda ekyukakyuka bw'eti ekyukakyuka ekyuka ekyuka omulundi ogw'okwaddako musanga mubuuza naye gwe ki ekyabaawo bwe wava e Uganda waakukyusa waakola ki nga sinabimugamba nagamba bugubugu nyinza okupapa nga oluusi beebuuzaako naye ate kyempuliddemu ebyo ebinkwatako simanyi oba kinaaba sitoola ennungi nembita nembimma amazzi eŋŋamba ono nze siina gye mutwala jasi nange mwetaagako kaki kasente bwenkwatirako nemba nga nsobola okukola kyenjagala nenzira ewaffe nenfuna nange bizinesi nemaliriza ebyange nabamba nyinawo kentandikira akawogo netubeerawo nga tuli mu mbeera yakusikaŋŋana yakubeera kwogera kwekubazi bbomu nemutuuza wamu omulundi gumu nemugamba naye sooka ombuulira embeera eyatuukawo okyuse nnyo kyava ŋŋamba ye ogendako ddi e Uganda nemubuuza lwaki ombuuzizza nze sinnatuuka kgenda kuba leero njagala nkolera eddala ebbanga nga ddene mbeeyo nga nina ssente zange nga sigenda kudda eno kukolera eno ava ŋŋamba mbadde manyi ogenda kuddayo ewamwenzi ogwo omulimu gwo ngwetaaga ogwo omulimu ngwetaaga ng'ate ayogera tasaaga takirumamu kyayogera obaddiriza yogerera ddala ŋŋama ngwagala mu bya ddala ngwagala olina omusajja akuwa ssente eziwera kyokka n'omulimu gw'olina nagwo gukuwa akasente akakola ki akawera kati nange mpaako waakiri omulimu osigaze omusajja odde eno gyenkola tukyuseemu babbosi baffe tubennyonnyole gw'odde eno ewange gyenkolera gw'odde eno nze bansasula ssente ntona ate gwe gy'okolera bakwagala nannyo
Mugamba no munange byoyayaniro ebyamangu. Olifundikira bikusudde wabi. Abangamba twala mu muli. Nze omulimu nkugambye ngwagala. N'atambula n'agenda. Naddamu n'andaba. Nga nze muteeze ku kikomera gye yali ava mu kiyumba. Ng'adda ewakaawe. Ne mugamba naye wakyukira ddala. Nkwesibako kubanga oli muganda wangulu nga maze okumbuuza lwaki oyo nnondoolo neesibako ndi muganda wo atandise okuggyayo ebigambo ebibi ebitasaanye kukozesebwa olw'okuba laba akyusa oba atuuse kyeva mugamba kale yangamba mpa gwe engalo nze ne nkubuuzaako ebyo byoyogera sibyetaaga naye asooka kubanga eyeesimula bw'ati mu ngalo nze ne mukwata nange mu ngalo enamukwata mu ngalo omutwe we gwatandikira mpola mpola nenfuna kamunguluze nenfuna nga nze naye sibitegeera bulungi ne mugamba naye nga bwe nkukutte mu ngalo olwaleero kamunguluze ajje wuuna nkuba naye mpulira wonna we nninnya mpulira neetoola bwetoolozi oba mperekere tudde ewaka kyava ngamba twala eri naawe buli omu aba n'ebizibu bye nange nnina ebyange genda n'ebizibu byonna gamba ofune eddagala wagaana ne mugamba naye ate nkubuulire omaze kunkwata leero mu ngalo omutwe ne gunnuma nze siri mulwadde eyoyagala kugamba nze ngukulumizza oba nze ngugambye gukulume yatambula butambuzi ne yeekwa mwana n'agenda ne nnezaayo nzekka ewaka ne ntuuka ewaka amaanyi nga mpya ganzigwamu kamunguluze ye kamunguluze ne ngamba olwaleero ndabika sinywedde bulungi mazzi kanyingire mu nju nnywa amazzi mu kusika bwe nti ekikopo nsikeyo n'akadomola k'amazzi nagwa bugwa eri wansi kye nakomako kyekyo nti ngudde wansi nagenda okudda engulu nga ndi Uganda nga ne wendi mutufu sitegeerawo olwane ku kikukuze Uganda saamumanya ne gye buli eno sinnamumanya ani yantika nanteeka ku nnyonyi namba nkomyawo e Uganda kuba saamanya oba nayitira ku nnyonyi oba nayitira wansi nga we bankusa saamanya ani yandeeta mu kudda kwange nayikanga maama ne mubuuza maama ate ntuuse ntya wano kyava ngamba yi mwana wange ki ky'ojjukira mu bulamu bwo kye wasembayo ne mugamba nsuubira okuba nga mbadde nkyali Dubai nkola kyava ngamba nedda wavaayo dda myezi nga mukaaga giyiseewo ne ngamba ekiki ng'olwo ndi ku muguwa bansibye ne mugamba ne maama musooke munsumulula emikono n'amagulu mpulira emiguwa ginnuma n'angamba nanti bwe bakusumulula ng'oddamu ng'oba mulalu ate bw'oba olaluse oyagala buli ky'olaba mu maaso go okikwata okikube mukubi okitte ne bw'okitta oyagala okisensebulire ddala ddala ne mugamba kyogandi nakye nali nzise watemaatema embuzi ya neighbor g'omukyala gundi wagitemaatema n'omala ne weesiiga omusaayi bwe weesiiga omusaayi omusaayi ogwo gwe gwaggyayo ekituufu n'otandika okwogera ebitakwatagana naye ng'obyoyogera ogamba kakafe kaveewo nange nsigaze omulimu nsigaze n'omusajja konze byo nga nze mbyogera ate kati kafe kaani naŋŋamba mwana wange ebizibu byereere naye ebizibu tebimanya nnyumba mbi mwana wange ebizibu byandibadde tebikunoonya bwe bityo ne mubuuza maama ki ekyabaawo naŋŋamba baakuleeta oli mulalu basajja bana be bannyamba okukwatakwatako ate nga nabbasasula mpaka batuuse ewaka ne bakutuusa ewaka ne bakunteera ku muguwa lumu weesimattula n'odduka n'ogoba buli bwana bwe wasanga mu kkubo ne baddamu ne bakkwata ogusembyeyo okukwata okuleeta wano watemaatema mbuzi n'ogitemaatema obufiififi n'omala we wasula eri ejjambiya ne waba ne weesiiga omusaayi basajja abannyambako taatagundi ne taatagundi bwe bakukwata twakuleeta wano jjajja mayanja ono yatuyambye jjajja mayanja musawo muganda nga ye gwe bantwalako anzijanjabe nsobole okuva mu bulalu ntegeere bulungi nga naye abagambye omuwala oyo w'anaayeddamu mu mbeera ze nadda engulu bulungi n'atereera ne tulaba nti ateredde buli kimu kye mwetaaga okumanya mugenda kimanya ng'ateredde bulungi nga mukwano gwange nga n'essimu yange sajja nayo
nga nesimu mama tamanyi byonna gye biri wabula yafuna kimu mwana we nga nange simu sijja kulima nti mmanyi ne gyeri era nasooka ne mubuuza naye kati maama ndi wano ate gundi nangambo oyo sooka olindeko tusooke tumala okutereeza obulamu bwe oluvannyuma olyoka omunoonyeeko naye alabika ali bulungi kuba abeewaabwe abasindikira kasente we nayogeddemu ne maama we anyambeko yangambye kati ate owange gwe mwagala abawenga ssente olw'okuba owuwe yamutwala we yambuuzizza bw'atyo konza waaye tetugenda wala tukireke era tebamanyi nti oli eno bakimanyi nakututte wa jjajjaawo mu kyalo eri gy'oli konze kale yajama yanja twali tulyawo we nadira engulu yali taliiwo ng'ajja nga ŋŋamba muwala ozuuku sente oze engulu gwani nga mubuulira amannya gange nga ŋŋamba obeerawa nga mubuulirayo nga mugamba mbuuza unaani nti ono maama wange nti enze ommanyi kwanza sikumanyi era sikulabanga nako ate wano we tuli tyaa bino by'olaba mu maaso g'obikkiririzaamu konze nedda ndabamu bibbo biri waliwo embugo ebisimbi ŋŋanda mugamba nedda ebyo bulijjo nkuze ŋŋambibwa eyaba sitaani kati sikola ki sibikkiririzaamu kyava ŋŋamba nno byebikuwonyeza ne bw'obiraba awo kati katonda gy'ali na bino gyebiri ate ffenna katonda ye yakola ki emugamba ye ssebo kati oli mwetegefu okuwulira emboozi yo otuuke n'okugwa eddalu otuuke okuba ng'ogenda kufa nti ndi mwetegefu naŋŋamba sangula amaziga tokaaba toddamu kutonnyeza maziga lwa mbeera na nnaku nga neebuuza muli mu mutima natuuka ntya okuva eri ntuuke wano nga ndi mulalu mwene embeera bw'eti nze yali apakasa akasente kange nkola ne ŋŋamba naye boosi yali atandise okutabukamu omwami nga naye yali ampa akasente takyampa tutandise okuba ng'abayomba ate ekitaaliwo ate kwe kuyomba kwe kutabukamu kwe kugwa eri ate kwe kudda e Uganda wammanga wembigattagatta sibikola ki sibitegeera ate sibifuna kyava ntula naŋŋamba muzzukulu wange otuuse ku mazima ne mugamba ye maama yanyambako nga yanziriramu waliwo ekiseera we kyatuuka nga balina nze alina okwogera nambuuza okuyamba kulungi oba kubi mugamba okuyamba kulungi nambuuza bonna bonna we bayambibwa baba balungi bw'oba oyambye ne mugamba sinnayamba bangi naye naakayamba abantu bawera naye nga si be bangi nti baabano naye sinnabafunamu buzibu naŋŋansekerera naŋŋamba okyali muto nnyo tonnalaba nsi kituufu gwe omutima gw'ogamba guli awo kuyamba naye toddamu kuyamba buli gw'osanze yamba gwe kisaanidde abantu abamu tubayamba naye nga embeera zaabwe n'emitima gyabwe gyekwese muli nga mitemu mibi girina enge okitegedde nti nkitegedde ava ŋŋamba naye kati olina omuntu gwe wali oyambyeko n'omujja mu nsi muno n'omutwala mu nsi endala ne mugamba ye wava otya okuba mu nsi edubayi gye wali okolera n'okomawo e Uganda ne mugamba simanyi era sibijjukira tewalabako ku muntu yakuyamba nti siina gwe nalaba nambuuza olowooza obulwadde bwe obumazeemu bbanga ki ne mugamba sijja kulimba kuba ne wano neekanze bwekanze nanga abakujjanjabidde ogenda kumpi mu mwaka naye ng'oli mulalu maama waawe z'onoowona naye bakuleese wano mbonnambira oteredde naŋŋamba ogenda oyagala okumanya ani yakkola ebikyamu ne mugamba ye kyava mbuuza muwala gundi omumanyi ne mugamba ye naŋŋamba maama ye yabadde akutta omanyi lwaki yabadde akusiraanya ofe oziikibwe osaanirewo ddala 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 ne mugamba simanyi nsonga ambuuza mbadde mukwatagana bulungi ne mugamba kale mu ntandikwa twakwatagana bulungi ng'abooluganda ne we yajjako eno ewaka oba kyekyabaawo oba kyekyakyuka
search tegera yatandika kuneisizaako obulala gwe nga tomusoma kumuyiga mbeera nti ono omuntu tashanjagala nti nedda nalisobola mulekera kuba yali muganda wange muganda womumama womutaata awo ne mugamba si mutaata si mumama wabula muganda wange wa kukyalo naŋŋamba bwe yakuleetera ebyokulya nga abireese okuva eno e Uganda wabirya ne mugamba saabirya lwaki tewabirya bwe yali abimpa nabyekengera ne mugamba a ebintu gw'obiyisizzaawo otya nga tebatukkiriza kuleeta byakulya eno kitegeeza a gw'olina engeri gy'okikozeemu kyava ŋŋamba nedda sente zikola buli wamu nkozeseza sente ne mbiyisaawo kyenva mugamba gwe bitwala obirye naye teyabirya yabisuula kasasiro waayita ennaku ntuukawo ng'ebintu biri kasasiro ne mubuuza ate ogwaba naleeta bingi ne sasobola bimalawo ate oba naawe gwe nali ndeeteddeko tuwalya ekyo ne tukivaako nambuuza teyagamba ka ayagala omulimu ogwo ne mugamba yakiŋŋamba emirundi egiwera nti egiwerako ate omwami wo ne mugamba omwami baddanga bbali ne boogera naye saabakwata lubona wabula nnawulira ku ssimu naye nga tosobola kukola ki kulumiriza muntu ku ssimu nga tobwa kutte lubona naŋŋamba kituufu newe wandibakutte omusajja yali tagenda kwemazaamu kuba si ye yali omusajja wo gwe wali oyagala nti yooyo wabula naawe wali omweyambisanga omwagalako kasente ne mugamba bwe guli naŋŋamba muganda wo oyo gw'oyita muganda wo ate nga mukwano gwo gwe wasembeza ennyo gwayita ennyo muganda wo akutta lwa nnyumba gy'ozimbye ewammwe lwa baganda mu kusoma ewammwe mulabika bulungi kati engoye mwambala kuzitegeerekeka tebakyayambala biziina baganda bo naye kirala omulimu gw'okola gukuwa akasente akangi okusinga ku gugwe ayagala singa wakkiriza n'okyusaamu n'odda ku gugwe osanga mwandibadde bumu naye ate era omuntu omubi asigala mubi kati omulimu gwe ndaba yagutwala dda era we waba akutikkira ye n'agenda n'agusaba omulimu n'ayingirawo n'akola n'omusajja wo era bali bonna kati owonye ki ekiddako oyagala tumuddemu naye tumusiraanye nga ggwe bwe yakkola oba kola omwami awe jajja mayanja yambuuza ne mugamba nedda nze kye yankola si kye njagala mukole ffenna emitima tetugyenkanya de ffenna tulina mitima n'endowooza tezifaanagana ne mugamba nze yanjagaliza ntaana nattaka fa ngenda bawa ku nnamba yeyesimu anaaba mwetaaza amukubireko okwo asobole omuyambamu ekyo ekizibu kye kyanaaba alina kubanze buli yonna ebizibu tebisiŋŋana byonna byonna buli kimu buli omu aba nakikye ennamba y'essimu eyo eya jjajja mayanja eri 0753 22 75 5 0753 22 75 5 ye jjajja mayanja asangibwa ku mitiana road ku mwenda stage wotuuka wayinza okuba bbize ye n'omukubira kuba essimu ye bagikuba ng'eba bbize oba oluusi n'akwata oba oluusi mutabani we n'akwata naye mutabani we si yaakolako ye mutabani we akuwandagiriro n'otuuka jjajja mayanja n'omusangawo yaakuwa era yaakukolako tuyanzizanyo